weewaawo nkwaniriza nate mu pulogulamu Tuula Tusome olunaku olwaleero. Weebale kwekuumira ku mukutu ogwa Tuula Tusome TikTok ne YouTube. Tuula Tusome. Nze muzzukulu wa Mugema, munnakyala akwata ssente empya n'enkadde omwanjuzi, era omuteesiteesi wa pulogulaamu eno Tuula Tusome. Mu budde buno bwennyini tugenda soma akatabo Tokiya Ng'ongento, era nga tuli ku ssuula esooka. Egamba nti Tokiya atonnya ku nsi, gye twatandikako ne tugikomya mu kkubo kwe tugenda okusimbulira awo wennyini. Nziramu okukubiriza nga tetunnagenda wala nti bw'owulira ekikunyumidde, ekikunyiizizza, ky'oyagadde, ky'ogamba nti kino kinkoledde, ky'oyizeemu, oba okuwabula, oba kyonna ky'oyagala okwogera, okkirizibwa okuteekawo komenti awo wansi, ne tubeera nga tuba ng'ensonga tugikwasaganya bulungi ddala. Akatabo kano kawandiikibwa musajja wa Kabaka Robert B. Mukasa, era nga ketusoma essaawa zino zennyini, Tokiya Ng'ongento. Tiina ewaabwe yakulungulayo emyaka ng'ebiri, kale n'asalawo abisseemu engatta agende ku kibuga apakase, kubanga Tokiya yali asummuseemu, ate nga naye yali akooye okulera engalo. Bw'atyo kwe kukwata empeekera ye n'agenda anoonya ate ekinaagulira Magali ddiba. Olunaku lwe yagenderako mu kibuga, enkoko yagikwata mumwa, kubanga ewaabwe okutuuka ku mwasanjala waaliwo akatemerero. Olwamala okuweeka omwana we, nnyina n'amuzza ebbali n'amugamba nti, yamugamba mwana wange eyalalumiddwa ku musota bw'alaba omunya agudduka. N'olw'ensonga eyo weegendereze nnyo enkucwa z'oku kibuga. Yamugamba jjukira nti abasajja baliira mu ddiba nga bisege. Ogenze kwekolerera na kukolerera mwana wo. N'olwekyo toddanga mu biduula ate n'okwekatankira amagengere. Yamukwasa akati akampi nga bw'amugamba nti, akati kano mwana wange koolaba kasenya bulungi amannyo. Kale nno buli lw'obeera nga ogenda okusaba omulimu ng'osenyaako oti. N'amugamba nti kale toseka mwana wange, anti mwe abaana b'akaco kano mwerabidde ddala nti eriiso ly'omukulu awaddugala wewalabira ddala. Yamugamba nti muwala, otegedde amakulu g'akati kano? Ko Tiina nti ntegedde maama. Nnyina n'ayongera nti tambula bulungi mwana wange, weeyise bulungi, ompeesa ekitiibwa kubanga baalugera dda nti mwana mubi. Kale bwe yamalirayo bino byonna nga muwala we gaakaaba ategooza lumonde n'atukula. Wakati mu maziga ago, Tiina yagumya nnyina. Yamugamba nti nja kugezaako maama. Kale nnyina ye teyayoza ku mmunye, kubanga bambi yali wa kiwamma. Nsiiti mukola ki bannange? Anti olw'ekunyolwa abakazi nabo bannange, oyo omuwala wo gwe wamugira ekitigi. Kale ebyo bye bigambo Lujiijira bye yayogera ng'ayita muwala we ate baterebe yuno obudde. Bino yabyogera kusanyusa bawulira, kubanga mu butuufu ye yali asinga okumutiitiibya ng'amweyitira na mulaalo we. Muwala we ng'atuuse waali, Lujiijira yakwata muka Waliggo n'aggyamu lupiiya nga zizo n'azimuwa. Yayongera okukuba omukono mu kyafa kirira kye, n'aggyayo Simooni n'azikwanga muzzukulu we Tokiya, nga bw'amugamba nti, musajja munnange, ezo zaakugulamu bubandi. Kale ogira nno bambi n'okumawo ne tunoga emmwanyi zaffe. Omanyi tebaateŋŋananga. Lujiijira yakwata ekisero nga Tokiya abaka akabbo, bwe batyo ne bakkirira okunoga emmwanyi ate n'okuziggyako obuwakatirwa. Era oluusi bwe wabanga w'ekinyumu munnange ekyabanga ku kyalo, Tokiya ne jjajjaawe baabanga Sonko na Kkovu. Ebyo olw'oggwa, Nsiiti yakwanga Tokiya omuzinyambwa agende ng'amugunya, anti eriddeko tekutula. Nsiiti teyabalinyirana mu musaayi, yakomaawo mu mazzi ga kisasi. Ne bakakitaawo abalala omuwala baamusiibulira mu buliri bwabwe ne bamwagaliza olugendo olulungi mpozzi n'obuwanguzi.
Kitaawe yayita katabani ke kajja kalinnyira mwannyina waako mu bigere, era bwe kajja ne bijjawo. Basayirira nno ddala engere, anti obudde bwali bufaananya okubaliira empinga. Era bwe baatuukira ku mwasanjala nga bawejjawejja ng'akamyu akaguzizza. Kyokka nga ye Tokiya omuzinyambwa bukyagenda bitege. Baali baamukisa ng'aliibwa engo, kubanga baalindira akabanga mpa we kaazira, ate bbaasi eyaleekaziddwako eryamunyweza mabeere n'ejjagawanye. Omugoba yagivuganga emisinde gya yiriyiri, ate ng'agisiba bubi nnyo n'esunda abasaabaze okukamala. Ekyo nno kye kyagituumisa erinnya eryo eryamunyweza mabeere. Bbaasi eyo teyalekanga muntu agirinze, era yajjulanga n'ebooga, kubanga ku luguudo olwo ye yaliko emu yokka. Kale nno bwe yabanga ebooze bw'ekyo, ate n'emala yeggunda mu gannya agali mu luguudo oluwomoggose nga gujja bagira ng'omunafu azadde kaliira. Kato ka nnyina wa Tokiya bwe kalaba omusajja omu ku baali mu bbaasi ng'ajjudde enfuufu, ko kaalowooza nti y'omu ku basajja Abachina, omubaka waabwe mu lukiiko lw'eggwanga be yali abasuubiza ng'anoonya obululu, nti baali bajja kujja baddaabiriza oluguudo olwo. Emyaka 2 gyali gyekulunguludde naye ng'Abachina tebalabikangako, ate n'omubaka olwafuna obululu n'ayitamu yafuuka musugu w'ekanyanya. Akalenzi kaleekaana nti Omuchina, Omuchina! Kitaawe waako yakabakira mangu nti kacyayinize eri. Yagamba nti ye kalenzi gw'onaabuutya, bwe tulaba ng'enfufu yemufudde etyo. Kyokka omukulu bwe yakyuka yeetegereze gwe babadde bayita Omuchina, yatulika era n'aseka nnyindo yeeyankolera. Kale enseko nga zimaze okumukunya, yagenda eri omugoba wamunyweza mabeere n'amulamusa. Yalumuukya mangu nti muwala we yali agenda mu kibuga kunoonya mirimu, era omukulu teyasobola kulaba nti bwe yali anyumiza bambi yali temutegedde matu. Ye bwe yawuliranga ng'addamu nti bwe wamma n'akisimba ne kiroka. Tiina ng'amaze okuyingira, omugoba yasimbula bbaasi nga teyeeteekera lujwijwira eyali amunyumiza ebyokunoba nti kwa muwala we. Nga bbaasi esimbudde, lujwijwira yasoma ebigambo ebyali biwandiikiddwa emabega waayo, ate ebyabula okumussa enseko. Byali bigamba nti oba oyagala okusaabala ng'omulambuzi, genda ogule eyiyo. Ebigambo ebyali ku bbaasi eno emabega. Bwe yasimbula ne yejjawo, ate lujwijwira ye yasigala ng'enseko zimukunya. Pulogulaamu tuba tusome mwe tuli, essula tugiwunzikidde awo, egamba nti Tokiya atonnya ku nsi. N'ebibaddewo biwulidde, maama wa Tokiya agenze naye ku kibuga onoonya mirimu, katumusabire, tomanya ate ayinza okuba ng'akisimba ne kiroka. Nze muzzukulu wa Mugema munnakyala akwata ssente empya n'enkadde, njagala kugamba nti ey'olunaku olwaliro ngiwunzikidde awo. Bwe tunaasisinkana egenda kuba essula egamba nti mu nju temuba kkubo, mu nju temuba kubo. Njagala kubasibulira wano musigale nga mwekuuma, ate n'okusabira eggwanga lyammwe nammwe kennyini n'abantu bammwe bwe mulinako akakwate. Oba oli awo tuyite mu nnaku zino zitwolekedde, tuyingire omwaka omupya nga tuli balamu, awangaale Ssaabasajja Kabaka.